Kale aduchali ku lifestyle muba nyo kwanga mtu goberera nze waso Emmanuel muri mutya muri mjasinzi yabale yakade ko wayo muri mutya mikono jafe mbagala nyo mbagala dala mwebele ku subscribing no kupanga mongo tuzimba tufula ba manyi kale Rose Constructions ku 0788879795 jikubeko bakuyambe kusonga zo kuzimba byone bwataka no kuzimba jya kwa bikorera kwa na Rose Constructions wali wali talo uli mu bantu aruze ku songa za Dr. Jose Chameleone okugamba nti yasoma jukida Kamili yobu kwa yetuwa majidwa nti yasoma sunya 6 wabula of recent ya tukuba surprise na tulaga results ezali zilaga nti yasoma lekatuse community college oba community school nga asoma HSC era ku results zino na tulaga nti yakola history ne combination bila bila bigendida ko na ye abantu wafudu ne batiko kubanga balese record ze nukuna kwebe biyari wo ezimu kusongeza ezirese abantu okuba results mu bintu bya okuba ebituli mu results za Chameleone ensonge soka akigambi kwantinge na kuzoma ezi 11 bali bagenda kukola European history that is 11 November bali bagenda kukola European history Dr. Jose Chameleone ngenda kuzoma ezi 11 wali pepa ya history atengera ganti ku byasoma history kwali oba European history Kamili kolo lunaku yali ali London yaina yo show in fact gulo limunga 10 yali apostinze nga yebaza abantu be London at the same time bwamalo postinga kantu ka abantu be London yalaga anti next stop is in Sierra Leone Freetown nga ne yalaga ina yechivulu on that same day obanga mtegerekese bulungi it's a bit technical na eche tagango li clinic okuchetegereza bulungi nga kudiramu ekireesa abantu okuwakanya ebintu bya Kamili nga bagamba anti Kamili yani bango kusoma kubu sabo sibo wadengaze na jana tukubali results from nowhere ensonge soka aba najukira bakole ibuzo mbisera bya November omo na dalaba apa senior 6 ngenda kuzoma ezi 11 November time table ya UNEB eraga ndi Kamili eraga nti abasome ibuzo baba kole ibuzo bali bayino paper ya history European history obaje mita paper 4 mwaba soma ko na yate Kamili 11 olo nyinyi ye egulo limu yale mazo postinga ngali Sierra Leone I mean yali ali London ngaye bazabatu be London olokumukiriza okuba yimbira nenga tenkera walwo 11 egenda kuwa paper choka ate still nga 10 ya posting ekintu echo yalagandi addako kugenda mu kibuga kyebaita Freetown e Sierra Leone nenga ekivulu kigenda kubera 11 10 ali London choka 11 aina paper e Kampala at the same time akolaga bavera nani asoka Sierra Leone kati abantu bebuza nti omusajja ngena kuzomezi 10 wabere banga lya sawa nga 10 yao yatambula ati okuva e London agende Sierra Leone mu Freetown aimbe ekivulu atamale mu ave mu Sierra Leone mu Freetown in that same day ajie Kampala nga 11 akole paper awo bude kibuze kisoka kweli number 2 ngena kuzomezi 14 lwetwali ewarwe mandamakula kukwanjula kwe wali na bingo Chameleone zaliga saa 8 Chameleone yali kuchi yali wo kumbaga yani ya Rema abantu bebuza Kamili yavadi kumbaga ya Rema agenda kole paper yali ekatuso kalo mlaize ogante okuve katuso tuko ali na bingo kumpimpi ensonga zilinga bili ezikubisiza ebituli mwiza tusa Chameleone Kamili akola gatuza sio yafuna points 12 wabala abantu bewunya nti a day before okukula pepa ye yali ali London era nga yano genda ke Sierra Leone yali nyadi okuvera na Sierra Leone ajenga 11 akole bibozo then abalabe uza tinga 14 kunakulwa lwembaga ya Rema 14 November timetable ya UNEB era ganti Chameleone ya ino ko I mean timetable ya UNEB era ganti baino kubanga bakola jeno pepa esawa za jeno pepa olatu ka Chameleone te yali mumuchi mu pepa yali kumbaga ya Rema kati yakola die bibozo ebyo awo we wali question mark mpitivu enyo ezemuchiza abantu kutani kwa kuisa okubuza ku question marks ku paper za Dr. Jose Chameleone yono ntidadala ntufu obaza kunasa jukira Kamili yomu kubayimbe wali bavedda mu kusoma nga yasaze wadde mu asome for reason being nti ayagala qualifying okwesimonga meya wa kibuga Kampala at the same time nokongera maso ne project center ne okusinga okwesimoka kuba meya kyekirese Chameleone okudda okusomero adde mu asome kati awo wachali ebibuzo I know kudam answers zilinga 14 yali kumbaga alema ngabane bakola jeno paper nga 10
yali London atenga nalo gende Sierra Leone chokanga 10 na lumwe nkera walu bagenda kola chibuzo cha history European 4 e Kampala katipa asking themselves that Dr. Jose Chameleon chine chitu ya managing atya okusobola okubanga akwasaganya bintu bino byombi at that same time. That's a very big question mark kusaidia Dr. Jose Chameleon.